Embeera ewaddewo eggulo ekyo just kizze nti omulimu gwaffe ogw'Abadongo twalema okubeera ne discipline. Bwe tulema okubeera ne discipline kati n'emirimu gyaffe tugitwala bwe tutyo kuba saalabyewo kyamaanyi kyabadde kireetera mbeera eyo kubaawo kitegeera kuba Masiko abanga agamba abanjaajaruuna nti yamulanga emubende COVID najja ekivulu ne kitabaawo naddamu n'akola ekirala Ajaruuna najja n'ayimba ate nga amutegese nga amusuubiza omuyimbira ne ku kino ekyekyotera so nga wadde bazikwata kisajja kikulu wadde teweetaagawo okusika muguwa ng'omuntu yenna omuntu alina ateekeddwa okunyiiga ne bawanyisiganya ebisongovu naye ekikulu kya byonna Masiko ayinza okuba nga yadde alina ensonga ye lwakuba yanyiize ennyo n'asukka era ayisa buyandikumi n'ayogera ebigambo bingi kuga n'ayitawo mu bufunze yayogera kuba agamba musajja musiraamu nga yasiibye n'omwogeza ekigambo ekyo ene buntu kyamulumye naye kati nga ewalabye Masiko ye yazze buziba yabaddeko n'ebizibu bye avumye buvumi evuma gye yavumyemu agi kegamba buli eyabaddewo yasalidde Masiko omusango n'oba obanja n'ojja mu mbeera embi abantu bakusalira omusango manya akamwa Katonda naye nalabya asirise teyejjusa naye nze nalabye nga Masiko bambi yalemeddwe controlling obusungu n'afuna okuswala ekirungi ekiriwo nti babatabaganyiza omuntu afunye obutakkanya ku munne mukulu papa tosobola kusanga musajja mukulu ng'alina ku mulimu gwe mbakozi be mbakwano be kisiibo n'ojja n'omuvuma ekigambo ekibi era abantu nze nabakakkanyiza ne bagamba kuba baadde banyize buli musiraamu yabaddeyo yadde anyize namukakkanyiza abantu mbagana nga baagala kulya Masiko olw'engeri gye yazemu ffe tuyinza okuba tulabe tutunuulira wano naye nga balina ensonga yaabwe endala kuba sirowooza mukulu Ssemakulu okuvaayo n'amala gajja mangu ago nayingira mu bintu ebyo wateekeddwa okubanga ekintu ekibadde ndoze mabega waabwe oba baayagalana ku mukazi omwo oba Kemisira bwe yava eno yasala busazi n'akende ewa Saalongo Masiko naye ate Saalongo simanyi nga musajja atalaatala nnyo era bannange Mukama Katonda mulungi ndi musanyufu olw'ekyo nti indasitule yaffe webeeramu abantu nga Misa Kisemakula walaba okusikaŋŋana omuguwa n'okusajjuka ye nga musajja obuvunaanyizibwa n'agatta abantu ndi musanyufu nnyo kubanga tubadde era tujja kubeera mawulire Masiko ayogere bino ate nga Masiko wayomba tafunamu n'aluuna wayomba tebafunamu nga ate tujja sigala abategesi beebamu n'abayimbi beebamu bakkanyiza kubanga Saalongo Masiko yeetaaga Ajaruuna yeetaaga Masiko ga mu mbeera yabula muntu yeetaaga munne lwakuba nti waliwo ekiteekeddwa okuba muntu awamu n'ekitiibwa kati Masiko oyo muganda nga alina nnyo obusungu bungi ateekeddwa okukakkanya busungu Masiko kakkanya ku busungu so Mr. Kipapa nkwebaza weebale nnyo kyokoze era twetaaga abakulembeze bwe batyo era lwakuba nti teweesimbyewo ne tuleeta King Saha naye naawe badde osaana obukulembeze buli muyimbi yona zandabidde nga ku mukulu Ssemakula beewa ebitiibwa bo nga byo kugamba
basukka nnyo ne bayita ebatandi n'ebintu byetandika bayita omuntu okuba nti bali mulengi yeemu kati mukulu Masika ekikola kye yakoze ejjo kwa Jaaluna tasobola kigamba mukulu Ssemakula tasobola wabula omujjoko mu biseera ebisinga ndowoozo okukumanya ennyo aliko ekiseera nabanga munnanga abayimba weebwa ebitiibwa n'olwokuba kati nammwe ab'amawulire mubabeera mulabanga ba bulijjo naye nga basobola okutuma ajja n'omunya mu Kampala n'akubula. Webale nnyo papa, webale nnyo ddala era ndi musanyufu okubanga ogasa Jaaluna ne Masiko omuyimbi n'omutegesi balina kwawukana kuba omuli kitugatta kiri ekintu eki gwe kumpa ssente ze nenzija nenkuyimbira omulimu ne gugenda mu maaso. Kati Masiko yayiseewo nnyo akkakanye ku busungu era singa yakigambye banijja kumukuba singa yagambye nze mbadde wa kumukuba Masiko ate okumukuba mulabye enjuba n'okuba nti aji yasaze musajja atu yasiibye nga namukakkamu n'alandukira mu Masiko yalandukira ku nze singa ali mu ddwaliro kati singa ali Kitovu e Masaka nga mukube wajjo simulago nati we Masaka basobola okumujanjabira e Kampala Masiko mujanjabira Masaka Saalongo baba kulanze ojoyimbe ate ne woba tosobodde omutegesa yeme kitwalanga ensonga kuba abategesa agenda neyekwasa ekintu oyo teyajja naye waatazze ssente ze wajje kuba wagizi wazibaddiza okitegeera kubanga afa kusaidiye omuyimbi teyazze naye ate ssente njagala oyomba mbu omuyimbi akuddize ssente teyazze gamba nti ssente ze nali nsolozeza naziddiza abawagizi gwe omuyimbi kolaki nziddiza ssente zange naye ayagala omwongere ssente nga n'abawagizi ababba teyabawa ssente teyabaddiza ssente zaabwe. Ate n'ebintu byakola ennaku zino oba ayagala kwesimba w'e Masaka yayiwa ebivulu emotoka yesibai gwe zoononekerako Masika agenda asooka dde yeetereeza. Omulimu gwaffe gukyetaaga okutereeza era banayikiringisaho ogenda sanga olusozi olunene kuba abayimbi buli muntu yeefuula wakabi atali munene awo naye akatandika eggulu aba MC oba DJ oba kwiga buli ali mu industry yaffe omutimbi wa bipande oba kiki ekitulimu buli omu azimba yeefuula wakabi si mutegesi si kiso tulina kubeera ekintu kimu. Balabire ku mukulu nga papa mukulu Moses Matovu abayimbi bwe bali baweebwa ebitiibwa ono osobola okunonya mukulu David Tolo n'omunya n'akubula naye ate nga mwali mu Uganda n'okubeera ennyo mu bantu wano bakufuula wa bulijjo naye ng'ate mune bantu babuvunaanyizibwa. Masiko nkusaba obusungu bukakanye bwe muba mutegeeraganye muteese ng'abantu Jaaluna mwebale kwasaganya ne mukwatagana ne Masiko eyo yembeera ennungi omukusika omuguwa si kirungi tuli basajja bakulu tuli banna Uganda kati aje abantu abaddawo bayimiridde nzimo nyina bulidde era namunonze ekiro Masiko ngenda kumukuba namunonze ekiro mukube ate nga yakubaddeawo kumpi jjo yamaze n'adduka n'agenda yadduse olwakyogedde ekigambo ekyeneeguuna envaazamu n'agenda era Haji nsubira amusonyiye kuba kyadde ekigambo kinene naye nze kyensinga okumanya kwa Jaaluna tateeka bintu ku mutima kuba ndudde naye nyinza okuba nga ndi mu myaka nga 2 nga kizibu okumala ennaku 2 nga tetwerabye oba okumala essaawa 12 nga tetwerabye ndi close nnyo mukwano gwange yafuuka namuganange tateeka bintu ku mutima osobola okunyiiga wane naye wekivaawo nakisango kyemanyi yamusonyiye naye nga kiga kyayogedde kibi nnyo naye nga situmwinako mutantu amusonyiye era nange Masiko namusonyiye sajja tayendere wali buzibu naye nga nadde nyizeemu ng'omuntu Bana mukasajja gani mubali mwa abantu amagezi